Mwase mtia balunja mpuliriza wano. Kuprojan Media TV kwa tena bakula wikanto subscribing. Kankusabu chikole mbangu nyo sobolo kuangira yo. Mumaulire gafe mubulamba lamba. Njagalo kutegeza nti mutabani wa Sheikh Abas Muhammed. Chirevu ya vuteyo na yogira kunsongeno. Yagenze maso nategeza nti abakulu bano abakosaganye nsonga z'okwerinda atenga nabo bamba ebintu ebitategerekeka bayingira mu nyumba ne bagezaako okulabika nti bayita yo tata waabwe ne bamukwata ne bamubuuza munobeera munaani oba munomubuuza nti munabeera mwani n'abatemu nabagamba munobeera munze n'abaana bange bwe bamaliriza ekyo okukimubuuza ne bamukwata ne bamutuza wansi ne bamukuba n'empi kibannange kino kikolwa kibi nnyonyonyo ng'omwana wo alaba ekiro ekyo ne bakwata ne bakukuba ne bakutuza wansi banange kibi nnyonyonyo banange bana abantu balina okulabika nti natera nabo beddako omuntu ne waba akoze omusango talina kulabika nti ayisibwa bubi bwato alina kukwatibwa ne bamutwala mu mbuga ez'amateeka bwati omwana n'agenda maaso n'okwogera naye nga n'amaziga bambi gamuyitamu ekikolwa kino abantu abatemuzi bano kye bakoze si kirungi nakamu nakatono mutabani we bwato n'agenda maaso n'ategeeza nti we bamaliriza ne bakwata kitaawe ne bamufulumya ebweru bagenda okuwulira ng'amasasi gavuga bwe batyo ne bamukwata ne bamukuba amasasi ne bagenda maaso n'okulabika nti natera basanyawo obulamu bwe omwana ono bambi akyogedde n'amaziga gayika nga yenna yenna awulira ennaku ey'amaanyi n'okukaaba okw'amaanyi okulabika nti kitaawe yattibwa ekiro ekyo kyennyini nyini ensangi saa kumi awulira ng'omutima gwe si mulungi n'akamu n'akatono ate abakuumi bano oba bakumaddembe bano be tuyita bakumaddembe bajja ne drone kwe kumuyingizaamu ne bamukwata bwe batyo ne bakwata ne mukyala we amanyikiddwa nga Safina Nakachwa ne bamutwala mu mbuga z'amateeka era ali eyo ali mu kkomera mbu baagala kumukolwako okunoonyereza kunoonyerezebwako kiko bagenda omukolako nga bamaze okulabika nti natera base balo base bawe okulabika nti bamuse mu nzita etali nnunga mu bulungi n'olw'ensonga eyo abakulu bano oba abakuumaddembe naddala spokesperson obwomwogezi w'abasirikale amanyikiddwa nga Fred Enanga yate yavuddeyo n'ategeeza mbu nedda ebisago bye bamuleetera okufa naye bwe tebamukubako masasi ndozo owulira enjogera eyo omuntu gy'ayogera etalimu yadde nakutya etalimu yadde n'okulabika nti omutima ogusasira eggwanga lyetu ba bannayuganda mweguli n'olw'ensonga eyo nze ffe nga PROJOURN Media TV tutwala okunyolwa kwaffe eri famire eno ssaako n'abaana bano bonna bambi kibinyo ddala okulabika nti ate abantu abali badde batukuma ate amateeka batandise okulabika nti natera bagatwalira mu ngalo kibinyo ddala kitalo nnyo ekya Sheikh Abas Muhammed buli omu kyamukubye wala nnyo okulabika nti abasirikale amateeka bagatwalira mu ngalo naye ate mutabani we bambi tebalikoze nkola eyo mbi yakulabika nti bamukubanga ne mutabani we alaba ssaako n'abaana be nga balaba ne basobola okulabika nti natera basanyawo obulamu bwe kibinyo ddala katusabe omwoyo gw'omugenzi omukama oba Allah agulamuze ekisa nja kuba natera nkomawo okutusaka mawulire agasingawo tova ku PROJOURN Media TV kankomewo.